Ekitabo eky'olubereberye ekya Musa kye bayita olubereberye. Essula y'e16. Salaayi mukazi wa Ibulaamu n'atamuzaalira baana, era yalina omuzaana Omumisiri erinnya lye Agali. Salaayi n'agamba Ibulaamu nti, laba nno, Mukama nziyizza okuzaalanga. Nkwegayiridde yingira eri omuzaana wange, mpozi ndifuna abaana mu ye. Ibulaamu n'awulira eddoboozi lya Salaayi. Salaayi mukazi wa Ibulaamu n'atwala Agali Omumisiri muzaana we. Ibulaamu bwe yali akamaze emyaka 10 okutuula mu nsi ya Kanani, n'amuwa Ibulaamu musajja we okuba mukazi we. N'ayingira eri Agali naye n'aba olubuto. Awo bwe yalaba ng'ali lubuto, mugole we n'anyoomebwa mu maaso ge. Salaayi n'agamba Ibulaamu nti, okwonoona kwange kube ku ggwe. Nakuwa omuzaana wange mu kifuba kyo, kale bwe yalaba ng'ali lubuto n'ennyoomebwa mu maaso ge. Mukama atusaalire omusango nze naawe. Naye Ibulaamu n'agamba Salaayi nti, laba omuzaana wo ali mu mukono gwo, mukolere ekifaanana ekirungi mu maaso go. Salaayi n'amujooganga n'adduka mu maaso ge. Ne malayika wa Mukama n'amulabira awali oluzzi olw'amazzi mu ddungu, oluzzi oluli mu kkubo ng'ogenda e Ssuuli. N'ayogera nti, Agali, muzaana wa Salaayi, ova wa era ogenda wa? Naye n'ayogera nti, nziruka mu maaso ga mugole wange Salaayi. Ne malayika wa Mukama n'amugamba nti, ddayo eri mugole wo ogonde wansi w'emikono gye. Era malayika wa Mukama n'amugamba nti, ndyongera nnyo ezzadde lyo, n'okubala ne litabalika olw'obungi. Era malayika wa Mukama n'amugamba nti, laba oli lubuto era olizaala omwana wabulenzi, era olimutuuma erinnya Isimayiri, kubanga Mukama awulidde okubonaabonyezebwa kwo. Era aliba ng'entulege mu bantu, omukono gwe gunaalwananga na buli muntu, n'omukono gwa buli muntu gunaalwananga naye, era anaatuulanga wali baganda be bonna. N'ayita erinnya lya Mukama yayogera naye nti, ggwe Katonda alaba, kubanga yayogera nti, n'okutunula ntunuulidde oyo andaba. Oluzzi kyerwava luyitibwa Beerirakayiro, laba luli wakati wa Kadesi ne Beredi. Agali n'azaalira Ibulaamu omwana, Ibulaamu n'atuuma omwana we Agali gwe yazaala erinnya lye Isimayiri. Ibulaamu yali akamaze emyaka 86 Agali bwe yazaalira Ibulaamu Isimayiri.